Yes, ochali Kasokoso Republic era ku 10 deda chikeno yenyini yatana subscribinga mbadde nkusaba o subscribing deda chikeno yenyini nyini asolo kubanga tweyongerayo olutalo sematalo agudewo mu music industry eya Uganda. A music industry ebanga dene ebadde ku mugalo. Olutalo luno lwenjogerako luli wakati wa Fille Mutoni eyali mukyala Cuts. Sawa zino olutalo oluguddewo wakati we ne mukyala doctor gynecologist omubwati gwe bayita Rema Namakula gwali ku ali ku Kasokoso Republic oyinza okuba webuuza olutalo luno luli kuki luva kuki era balwanira ki balwanira musajja balwanira ki gwe muganda wange njagala nkutegeeze ali ku Kasokoso Republic abo oyinza ogiyita KRTV esaawa zino olutalo luli ku Luyimba olwafulumye olutrending ennyo kati ku social media olw'okubanga Rema yateekawo challenge etambuza luno Luyimba oyinza okuba webuuza olutalo lwaki we luli njagala nkutegeeze before everything happened to Fille Mutoni aluno Oluyimba the Ben omuyimbi omunyarwanda yadde yakulya muno mu Uganda eyayimbye ne Rema Oluyimba olu olutrending ennyo essaawa zino aluno Oluyimba basooka duyimba ne Fille Mutoni era nga ne audio jeri bulungi nnyo ddala ebadde mu studio ne olw'okubanga Fille Mutoni yali mukyala Cuts ali mu Cuts Music yade tukyatanka na wenyini awatufu wagwa na ye nyinza okuba nkutegeeza according to chemanyi ndi akyali mu Cuts Music aluno Oluyimba ba recordingira audio era jeri mu studio nga babulako just kukola video balufulumye mu butongole nga Rema Namakula bwe yakoze ne the Ben omuyimbi omunyarwanda omugogofu na ye afiye bafunamu obuzibu ne MC Cuts omwaka oguwedde guno okakana nga Fille afunyemu obuzibuzibu oba addiction eyenjaga nebiragalagala ebirala bebyamutwala mu rehab si karantini omanyi kigambo karantini nakuzo kiri mitwe gya buli omu ne yatwalibwa mu rehab gyabadde amaze ebbanga dene ngera ageza ku kubanga vunuka ebintu byebiragalaga gye bayita addiction era baba bakyali awo Oluyimba ne lufuluma nga lufulumidde mu ddoboozi ya Rema Namakula nga baluyimbye luno Oluyimba kigambibwa the Ben yagabako sente nyingi nnyo era eno diiru bali bagikwasiza Fille Mutoni mukyala eyali mukyala Cuts era eno diiru kakana Rema ediiru eno agiwambyewo agikwakuddewo olutalo luba lusewo Fille agamba Rema aina omutima omubi aina omutima omukyafu aina omutima ogwenkwe kosa ne MC Cuts bonna boogera ebigambo byebimu yadde baawukana njagala nkutegeeze nti Rema tanavaayo kubaako kyayogera naye agenda kuba amwanukula essaawa yonna tutegeere ensobi yavaawa Fille Mutoni agamba Rema tayagaliza era mubbi yabbye Oluyimba lwe olubadde lugenda okubeera hit awenjogera Fille aina Oluyimba lwe yafulumiza naye luno lukyamulumya omutwe olw'okubanga lwalirirwe era neddiru ye era Rema yamulemeseza essente zino ezabadde zivudde ow'omunyarwanda ono gwe bayita the Ben eyabadde aze ye promoting mu ggwanga lyatu Uganda pozi katono nnyo okujjukiza ku the Ben abaddemuko mu Uganda ng'era akoze kolabo ez'enjawulo muno mu Uganda tujjukira Oluyimba lwe yakola ne B2C emabega kaawo nga tanadda kola ne Rema muganda wange kinaba kyeyongeddeyo ku nsonga eno eya Rema Namakula Fille Mutoni olutalo sematalo olwaba lusewo ngenda kuba nnyongera ddala okubanga nkutegeeza wabula ogenda kuba obitegeera otya muganda wange ali ku Kasokoso Republic subscribinga bw'omala subscribinga tuweerabira notification bell bw'omala ogihitinga ogenda kuba ofuna notification buterevu ebikwatagana ku mboozi yonna gye tunaaba tutaddeyo wano ku Kasokoso Republic nyongera okujjukiza subscribinga likinga tuwe endowooza yo wano buterevu ku Kasokoso Republic tuwe endowooza yo yonna yonna gyonaaba otubuulire ani Fille mutuufu oba Rema mubi nga bwe kigambibwa subscribinga likinga sharinga.